binogozo olimba olimba. Eno si debate nti tujja kubawo ne opposers ne proposers. Waliyo? Waliyo nga bankwana? Oza nimba nimba. Namu blocking the Darubin. Tolimba olimba olimba. Eno jita debate nti ogenda kupo ogenda kubera opposer. Opposing abichi. Kono ya kukiriza bukiriza nti ye temwali yo. Eno story yangi. Tewali yo choko okayana. Okayana bichi. Olimba olimba. Wali yo? Gwe yankwana? Tumbavu. Zabankwana kunyumiza bankwana. Ate go kama olimba. Wali yo nga bankwana? Mwina kukiriza bukiriza nti ye. Ah. Munange nga ngo mugaga. Katino mukiriza nti ye. Eh? Tewali yo? Ate uli ya ukayana. Eh? Kama basikari. Bomula batu kayanya. Ni. Ata yagala vwa wano. Mulinde debate zo kuchalo. Proposers and the opposers. Mukayana bichi. Tindali imbo limbo. Wali yonga bankwana? Panangu ni waludu kumkwana. Katudeyo. Kamini kabankwana.